Essula 18. Era Yekosafaati yalina obugagga n'ekitiibwa kingi nnyo nnyini, n'afuuka mukodomi wa Akabu. Awo emyaka bwe gyayitawo n'aserengeta eri Akabu e Samaliya. Akabu n'amuttira endiga n'ente nnyingi nnyo, ye n'abantu abaali naye, n'amusemberera okutabaala Eramosugireyaadi wamu naye. Awo Akabu kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafaati kabaka wa Yuda nti, "Onoogenda nange e Eramosugireyaadi?" Awo n'amuddamu nti, "Nze nninga ggwe bw'oli n'abantu bange ng'abantu bo, era tunaabanga wamu naawe mu ntalo ezo." Awo Yekosafaati n'agamba kabaka wa Isirayiri nti, "Nkwegayiridde, buuza ekigambo kya Mukama leero." Awo kabaka wa Isirayiri n'akuŋŋaanya bannabbi abasajja 400 n'abagamba nti, "Tutabaale e Eramosugireyaadi, nanti kindekeyo." Ne boogera nti, "Yambuka, kubanga Katonda alikigabula mu mukono gwa kabaka." Naye Yekosafaati n'ayogera nti, "Tewali wano nate nnabbi wa Mukama? Tumubuuzeeko." Kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafaati nti, "Waliwo nate omusajja omu gwe tuyinza okubuuliza Mukama, naye mmukyawa, kubanga tandagulangako birungi wabula ebibi ebyereere. Oyo ye Mikaaya mutabani wa Imula." Yekosafaati n'ayogera nti, "Kabaka aleme okwogera bw'atyo." Awo kabaka wa Isirayiri n'ayita omumbowa n'ayogera nti, "Yanguwa okime Mikaaya mutabani wa Imula." Era kabaka wa Isirayiri ne Yekosafaati kabaka wa Yuda ne batuula buli muntu ku ntebe ye, nga bambadde ebyambalo byabwe, nga batudde mu mbuga eri mu mulyango gwa wankaaki w'e Samaliya. Bannabbi bonna ne balagula mu maaso gaabwe. Awo Zeddekiya mutabani wa Kenaana ne yeekolera amayembe ag'ebyuma n'ayogera nti, "Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, olitomera Abasuuli na gano okutuusa lwe balimalibwawo." Ne bannabbi bonna ne balagula bwe batyo nga boogera nti, "Yambuka e Eramosugireyaadi olabe omukisa, kubanga Mukama alikigabula mu mukono gwa kabaka." Awo omubaka eyagenda okuyita Mikaaya n'amugamba nti, "Laba ebigambo bya bannabbi bimubuulira kabaka ebirungi n'akamwa kamu. Nkwegayiridde, ekigambo kyo kifaanana ekigambo ky'omu ku bo, oyogere ebirungi." Awo Mikaaya n'ayogera nti, "Nga Mukama bw'ali omulamu, Katonda wange ky'anaagamba, ekyo kye nnaayogera." Awo bwe yajja eri kabaka, kabaka n'amugamba nti, "Mikaaya, tutabaale e Eramosugireyaadi, nanti kindekeyo." N'ayogera nti, "Mwambuke mulabe omukisa, era baligabulwa mu mukono gwammwe." Awo kabaka n'amugamba nti, "Naakulayiza emirundi emeka oleme okumbuulira ekigambo n'ekimu wabula amazima mu linnya lya Mukama?" N'ayogera nti, "Ndabye Isirayiri yenna ng'asaasaanidde ku nsozi ng'endiga ezitalina musumba." Mukama n'ayogera nti, "Abo tebalina mukama waabwe, baddeyo buli muntu mu nnyumba ye mirembe." Awo kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafaati nti, "Sikugambye nga taalagule birungi erinze wabula ebibi?" N'ayogera nti, "Kale muwulire ekigambo kya Mukama. Ndabye Mukama ng'atudde ku ntebe ye n'eggye lyonna ery'omu ggulu nga bayimiridde ku mukono gwe ogwa ddyo ne ku gwa kkono." Mukama n'ayogera nti, "Ani anaasendasenda Akabu kabaka wa Isirayiri ayambuke e Eramosugireyaadi agwe?" Omu n'ayogera bw'atyo, omulala n'ayogera bw'atyo. Awo ne wafuluma omuzimu ne guyimirira mu maaso ga Mukama ne gwogera nti, "Nze nnaamusendasenda." Mukama n'agugamba nti, "Otya." Ne gwogera nti, "Naafuluma ne mbeera omuzimu ogw'obulimba mu kamwa ka bannabbi be bonna." N'ayogera nti, "Ggwe onoomusendasenda, n'okusobola onoosobola. Fuluma okole bw'otyo." Kale nno, laba, Mukama atadde omuzimu ogw'obulimba mu kamwa ka bannabbi bo bano, era Mukama akwogeddeko akabi. Awo Zeddekiya mutabani wa Kenaana n'asembera n'amukuba Mikaaya ku matama, n'ayogera nti, "Omwoyo gwa Mukama gwampitako gutya okwogera naawe." Mikaaya n'ayogera nti, "Laba, oliraba ku lunaku olwo bw'oliyingira mu kisenge eky'omunda okwekweka." Awo kabaka wa Isirayiri n'ayogera nti, "Mutwale Mikaaya mumuzze eri Amoni omukulu w'ekibuga n'eri Yowaasi mutabani wa kabaka. Mwogere nti, bw'atyo bw'ayogera kabaka nti, olusajja luno muluteeke mu kkomera, mululiisenga emmere ey'okulaba ennaku n'amazzi ag'okulaba ennaku, okutuusa lwe ndikomawo emirembe." Awo Mikaaya n'ayogera nti, "Okukomawo bw'olikomawo emirembe, Mukama nga tayogeredde mu nze."
n'ayogera nti, muwulire mu amawanga mwenna. Awo kabaka wa Isirayiri ne Yekosafaati kabaka wa Yuda ne bambuka e Lamosugireyaadi. Kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafaati nti, neefuula ne nnyingira mu lutalo, naye ggwe yambala ebyambalo byo. Awo kabaka wa Isirayiri ne yeefuula ne bayingira mu lutalo. Awo kabaka w'e Busuuli yali alagidde abaami b'amagaali ge ng'ayogera nti, temulwana na bato newaakubadde abakulu, wabula kabaka wa Isirayiri yekka. Awo olwatuuka abaami b'amagaali bwe baalaba Yekosafaati ne boogera nti, mazima ye kabaka wa Isirayiri, kyebaava bakyama okulwana naye. Naye Yekosafaati n'ayogera waggulu, Mukama n'amuyamba, Katonda n'abamuggyako. Awo olwatuuka abaami b'amagaali bwe baalaba nga si ye kabaka wa Isirayiri, kale ne bakomawo okumugoberera. Awo ne wavaawo omuntu eyanaanuula omutego gwe nga tagenderedde, n'alasa kabaka wa Isirayiri ebyambalo bye eby'ebyuma we bigattira. Kyeyava agamba omugoba w'eggaali lye nti, kyusa omukono gwo onziye mu ggye, kubanga nfumitiddwa nnyo. Olutalo ne lweyongera ku lunaku olwo, naye kabaka wa Isirayiri ne yeekakaabiriza mu ggaali lye okulwana n'Abasuuli okutuusa akawungeezi. Awo enjuba bwe yali ng'egwa n'afa.